Ne Grace. Wabadde yakajambo atero ogenda. Ate munaye nafunye omukisanga bantu abo. Bannaye ogenda wakati amangu wafunye omulimu. Nafunye omusajja ngenda kufumbirwa. Ogenda kufumbirwa? Iye. Ogenda kuddayo omwami weeri. Anti Solomera nze sidda mu miteke. Oli akuba n'asamba n'okusamba sisobola ono mupya. Iye. Myezi 6 ng'ofuna omusajja omulala. Lwaki tewamulinze najja n'akwetondera oba gwe n'oddayo n'omwetondera? Ani? Omusajjawo. Nze nzirayo mu miteke. Naye omusajja okukuba olina ky'okoze. Oyinza okuba gwe tomuwulira nga gw'omusobya. Omusajja ng'anakuba ne waba talina nsonga era asobola okukuba. Abasajja baakugumiikiriza kitegeeza nawe obadde tomwagala. Naye omusajja wo bw'oba omwagala byonna ebibaawo obigumira ne mubyogerako bwogezi n'akyusaamu. Anti Solomera, ogumira omuntu nga takukuba, takusamba. Yali mulungi mu kusooka naye n'atabuka simanyi byamutabula nali nina omuviira. Nze yali talina kyankubira. Sidda miteke. Nga kuba bukubi. Ng'ajja nakuba bukubi nga tolina nakyokoze sisobola. Siddayo wabula ngenda na mupya. Oyanguyiza ofuna omupya. Bagamba abasajja tebalabika naye gwe obafunye mu bwangu. Just myezi 6 n'ofuna omusajja omupya. Kati oba yajja kati nze nandimuganye nga musimbi. Wamusanga wa? Siyinza nakugamba. Osiiba wano ku mudaala sirawo basajja bajjawo bali awo. Osiiba waka bakusanga waka. Bansanga eyo gye ntambulira. Ntambula era ng'omuntu omukulu. Ane Grace. Kati ono naye bw'anaakukuba ng'era ovaayo. Ono embeera sigimulabamu. Era olina kwekuuma kuba na mpisa. Kuba abasajja baakugondera. Era naye bw'otoomugondere nga kkuba nga naye ovaayo. Anti Solomera nze nga ŋŋonda naye omusajja omukubi ne bw'ogonda oteera kkuba. Naye kati baabaawo agenda okuwalabula. Mbulwaki? Ng'ozze wane wange. Kati nze oyagala nfuge nga mwana muto nze ndi muntu mukulu. Nze nzajja kulu ogenda kuvaana mpalabule nga bwe nkuwonoonye nze nkufunidde abasajja abakutwala. Leka ngende nnyo. Ate oliyo nooza nkaye? Ndiyo ninjenda kangende nze sikyagala. Ogenda na bintu bye byonna? Nze ngenda kubanga Fuderi sikyamwetaaga. Onobye? Inobye? Neba neetoopi. Waakaje musajja yakujje mu kyalo. Yakakuleeta ate kati ogenda? Sikyayagala ate kubanga ndaba ne wanu mubadde muturiisa bubi embeera ebadde embinyu tusula bubi. Sikyayetaaga. Murya bubi tubariisa bubi? Nnyo embeera yawanunka. Naye wabula toopi tosiima. Saagala. Tosiima ku mmere gye tukuriisa n'otuleetera okwebaka obubi kyokka oli mu kugamba mutukusuza bubi. Saagala nze ndi mukazi mujagujagu nze ndi muyiiya ate nze jjukira sibeera na mu kifo kimu nze nyiiya obulamu bwange. K'oli mujagujagu wafunye wogenda okubeera awalala? Natambula nafuna ate jjukira ndi ne emikisi eno Kampala nene ngenda kufunayo n'ekisajja kintwali. Uno obajjawa ogenda kubeera ku street. Sikyayagala Fuderi abanyayanira nga bangi. Kati ekitegeeza Fuderi omulese kubanga wafunye abakuyaya. Abakazi balina ayina boolugezigezi bonna bajjayo ku ddwaliro nze ndeka ngende. Bana etoobi naye amazima nkubuulire mbadde sikwagala nnyo wano naye ate ekyo tekitegeeza nti ogende. Nze saagala oli alina abakazi bangi ku ddwaliro bonna bwe bati. Bana etoobi nze ndeka ngende. Wabula gwe toopi nkubuulire ebbanga Fuderi lyamaze wano tafunangayo wadde ow'endali wadde ow'embaliga omuwaayiriza leka gwe ow'empisa embi. Saagala bamuukiririzamu alina ab'obugalu bindi alina ab'olugezigezi bonna beetiseeyo bajje tumazire kubanga wewenka nawe yanyerekire ngutakyanyere nze ngenda. Etoopi linda ngenda saagala. Seri. Oli ose nojja bayiro ebibi bibaaye hano. Wakakomawo? Ngenda mbalekende Fuderi wa. Ogenda te buzibuzi? Akimanyi nze abasajja nabejjira eyo gye nzungira. Oba naayomba nga nzizeeyo y'amanyi. Era akimanyi budde bwonna ngenda kati aba afa akinange. Anti nze kye ŋŋamba ayinza okugamba lwaki ogenda eyo. Nze mpita mulogo naye nze sigendangako mumuloga.
kati nze ate wali ondozeeko anti agamba ogenza ozze wange ew'omulogo. Banyumya biki? Banyumyamu just. Naye banaye Grace anjoze. Akimanyi bulungi sikolagana n'oyo mukazi. Sooka olabe bwe baluseetula. Olaba bwaddeyo nannima empindi ku mabega. Naye maama. Sooka olabe. Laba we batoobeza emimwa. Bali kunze teri kirala. Naye Grace. Addidde omuntu gw'amanyi nti nno twewalana. Batudde baluseetula. Ndi amanyi bw'anaakitwala. Kale munnaye. naye gwe baba omumanyi oli omukazi muzibu tabeereka naye ndeka ngende. Mukama akakuteeremu obwangu. Amiina. Genda ofumbe oleme kudda wa Muganda okuba muzibu. Baba ye muzibu. Wakaliwood. Wanji baba. Chako wano ma. Kale mukwano bye. Bye mami. Wanji baba. Gwe kubaganya eze ntamatama. Ati baba ate ukoze. Eri obadde okolayo ki? Konna katunulanga emmere eremye abagenyi. Naye baba tubadde tunyumyamu bunyumya nga musiibula. Munyumya bikero omusiibula ki? Ati kati gwe tomanyi gye ndaga. Gy'olaga ye yakutumyeyo osooka omusiibule. Okimanyi bulungi siina nkolagana na Solomere. Kyokka gwe otudde wali muli mu dduseetula. Nze simwinaako buzibu mbadde nina omusiibulako. Mmwe obwedda aboogera nga bwe musonga n'emimwa olowooza ndi muzibe siraba. Otudde n'olukono osimbye n'emimwa bw'ogisongoleza eno. Aboogera ebyammwe eno emimwa gibadde gisongolerayo ki? Nze kugaya badde ali mukumbuulira ffe tutulina kwogerako. Grace, okimanyi bulungi omuntu gw'oli naye sikolagana naye. Mbalekera fudde eri wamu. Lindako. Saagala. Anobye. Anoba? Anoba mukazi wammwe. Topi buzibu ki? Nze ngenda afudde eri mwenzi. Omanyi abakazi balina. Fudde eri mwenzi? Tola wansi ombulire ekituufu. Buzibu ki abaye iki? Ono yavudde ku ddwaliro nga mukambwe. N'alekayo bbaawe. Kataate mbw ano baagenda. Fudde alina abakazi ku ddwaliro. Ab'obugalubindi, ab'olugezigezi bonna bajjeeyo. Ekyo sisobola kikkiriza. Oba fudde eri gwemanyi ebyo tabikola. Oba just walabye enkolagana eriwo gwe n'otabuka butabusi. Andaze ngu takyanyetaaga. Akkiririza mwoli. N'ate fudde eri gwemanyi ebyo tayinza bikola ebyo. Tasobora. Saagala nze ndi mujagujagu nja kuyiiya. Temundeke ngende mundeke. Nedda olaba osalirawo ekintu mu busungu okola ensobi. Sikola nsobi ebisajja bingi binyaayaanira eno yona nja kufuna. Kituufu naye nze mbadde nsaba okakane tulinde fudde erajje. Bw'atuuka wano tubituulemu ng'abantu abakulu. Abakulu bani wano waliwo maama we ng'agenda kutuula nze ngenda batereza. waliwo taata we. Tobi. Ebbanga nze lyemaze wano eno. Olaba nkyali mufumba ate nga tuli banaku. Kati gw'oragawo. Oyo fudde ero tusanze naye. Tafunangako wadde n'akawala wadde n'akendali wadde n'akembaliga takafunangako. Mundeke nebindako ebimukungambira jona tiina kinaasharamu. Nze olaba nze ndi mulungi nnyo. Nze narungiwa. Nze ndi omukazi yasooka n'azaala nze nindungi wanze ndi mukazi mulungi ate siri mubi nga gwe. Siri mubi nga gwe gw'oli mubi lwakuba obufumbo nawe bwekakamu bukasi. Ndi mubi naye ndi mufumbo ate wano oli mu maka gange. Nze narungi wanze ngenda kufuna ba minisita bajja kuntwala. Ndeka obwo bulungi bw'ozunga buzunzi. Nze nja kubonayo ebigaga bintwala binyaayaanire no Kampala yonna nene bajja kuntwala. Sikyayagala fudde eri nze narungiwa ogwo gomanyi obulungi gendiko ye mbagamba ki mbagamba mundeke nkunyetanga ono omukazi simulalo ogamba teyalalusa ono Fudde eri gwema baali beeyagala n'omukyalo nga toli mukyalo. Baali beeyagala bulungi nnyo. Gwe mpalana olina okumpalanirako. nze baba nze sina mpalaniraako. Nnyabo ndi muganda wo twayonka kulimu. Gwe mpalana olina okumpalanirako.
nze baba nze siina ebyo bimpalanirako. Nze nkubulire ne gwe njagala olina okunjagalirako. Abo nja baagala naye nze sigenda kuwala nabo walana. Bw'aba talina kyankoze mba mpalana waaki. Nze simulinaako buzibu era byaŋŋambye mbitutte kuba bibaddemu amagezi. Gulasi ku kino ky'okoze kye ndabiddeko ddala. Kitegeeza ogende wa Solome n'akuwa n'omudagala n'ogundeetera gwagusimba wano. Mbitegedde kyekyo ate togeza okwegaana. Naye baaba wano olabawo eddagala lyonna. Kaakati ebyo byonna bibaddewo. Wabula ogenda kukola ekintu kimu. Kwata ekkubo ogende ewaka opakiremu buli kantu konna. Ogende ew'omusajjawo. Sisobola kubeera na muntu wankwe bw'atyo. Kati nze nkoze ddi enkwe? Gw'olabye nzija naki nga nvaayo. N'okutuula n'otuula. Neera bulijjo ntuulawo. Oli munnanfuusi. Tambula ogende nviira. Oba ennyumba gye mwafuna tennaggwa, oba eri bitya, oba yakola etya, genda. Kati baba onneegobako bwegobi. Ate tombuuza bibuuzo bingi. Waddirako n'otandika okunga ekitegeeza oli mutemu oli mubbi. Byonna biri ku ggwe. Tambula onviire nfune ku mirembe. Lwaki sikwegobako ggwe sitaani obusitaani? Babunvuma. Ggwe sitaani ali mu nnyumba nnemesezza n'okkulaakulana. Okolagana otya n'omulabe wange. Ate Mukama nnyambye n'obikola ku nkomerero nga natera n'okkuwona. Genda nkuwonere ddala. Ate Nakasoli agenda naye. Tageza n'asiba ekintu kyaffe n'ekimu. Ayinza otusibira ebikopo eby'ebbumba. Kale baba nze ndi mubbi. Tugende. Kwate ekkubo ogende. Ya tugende. Nakasoli weetegereza bulungi buli kyateeka mu kiveera. Nensanga ng'asombye amasowaani gange aga pulasitiika. Ne Solome nno alina ky'annoonyaako. N'amukkiriza n'atuulawo ne baluseetula. Wabula naye annoonya. AKASATTIRO BASATTIRA